Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening. Mulimu eyo bassebo ne bannyabo. Nze Nnaalongo Nalubaale nze mbabuuzaako mulimu eyo nga nsizzana ku lusozi ekiwa Mirembe Bugabasese. Mwebale ku subscribinga, mwebale ku sharinga, mwebale ku likinga mukutu. Thank you very much for all your contributions, data contributions, comments, thoughts and everything. Thank you very much. Olwaleero tugenda kulaba nti ddala kituufu buli ekyo tukola tusikira kisikire. Is it true that we inherit everything we do? Kituufu? Yeah, it's true. Ensi eno ezze ebaawo okumala ebbanga ddene mu butonzi. Omutonzi yasooka n'atonda ensi eno ng'agibeeramu ye n'emisambwa n'emitendera gye egy'amaanyi ag'enjawulo gye yatonda. Ensi yawangaala bw'etyo okumala ekiseera ekinene nga emisambwa gye gireyininga mu nsi muno. Ekiseera kyatuuka omuntu n'atondebwa. It wasn't like nti Katonda olwatonda byonna bye yali atonze, then came a person, a human. No. Ensi yasooka n'ebeerawo ng'eri mu reyini y'emisambwa. Ng'emisambwa gye giri ku nsi kuno. Emisambwa Omuzungu agiyita angels, Omuswayiri agiyita malayika. Era buli ggwanga lirina bwe ligiyita. Abanyolwa bayita bacwezi. So ensi yasooka n'ebeera bw'etyo mu ngeri eyo. Kale mu butonzi jjajjaffe Mukasa ng'awasizza jjajjaffe Nnambi muwala wa Gguluddene, abaana be baazaala baawasa emisambwa, kubanga emisambwa girina obusobozi obufuuka abantu. Lumu nafuna okumanyisibwa nti omutonzi bw'amala okutonda omuntu, mu kukyusa ensi eno ebe nga eva mu reyini y'emisambwa edda mu reyini y'abantu, emisambwa gyonna nga bwe gyali gyenkana bwe gyasigala gyenkana. Eyali omwana yasigala mwana, eyali omuvubuka yasigala muvubuka, eyali omukadde yasigala mukadde. That's why nti bw'ojja kumanya nti bwe ndaba jjajja Muwanga abeera mukadde. Teri agenda kulaba jjajja Muwanga nga muvubuka. Okay? Ffenna buli omu gy'ali amulaba mukadde. Ffenna buli omu gy'ali amuwulira wa ddoboozi ttono. Obwo bwe butonde bwe. Bwe butonde bwe mu bw'omusambwa. Kaakati bo bwe batyo bwe baabeera era bwe baasigala. Naye nga mu kufuulibwa kwabwe balina obusobozi obufuuka kyonna kye baagala okufaanana. Asobola okufaanana omuntu bw'aba ayagadde, asobola okufaanana ensolo bw'aba ayagadde. Lwakuba nti ne mu kufaanana ensolo ebiseera ebisinga obungi baba bamanyiddwa nti bw'afuuka ensolo aba atambulira mu nsolo bw'eti. Kati ne tumanya nti bw'atyo bw'afaanana ng'ali mu nsolo. Kale abaana ba Nnambi, maama Nnambi omubereberye baawasa emisambwa. That is the fact. Era kino Abalubaale kye babadde balowooza nti abaana ba maama Nnambi ate baawasa nnyabwe yennyini. No, that is not true. Wazira Katonda yagendanga abatega emisambwa gino ne bagiwasa. Muyinza okulaba ng'ekitasoboka, naye ne mu bulamu kati buno bwennyini buno bwe tulimu, I've seen it, ng'abantu bawasa emisambwa. Naddala bamaseeka abo bawasa nnyo amasanamu, bawasa nnyo amajinni, nga mukazi waka afumba ate n'azaala n'abaana, naye nga n'ekyalo kimumanyi nti eryo ssanamu oba jjinni.
nga lina n'obudde we lifuukira pusi kapa, abasajja abaali batuuseeko mu mbeera bwe ziti n'abakyala musobola otujulira nogana naye nze nakwana omukazi naye bwe namugamba ngende mwanjula ewaabwe yantwala wansi w'omuti naye nga waliwo famire na buli kimu n'ebizimbe na buli kimu naye nagenda okuddawo enkeera nga tewali kintu kyonna, waliwo omuti gwa muyembe. People have had these experiences. Ate n'abeera naye n'afumba. Waliwo bano abavuga bitrere mu Mombasa babajulira basanga abantu bano entakera, abamu ne babawasa, abamu ne babakwana bukwanyi ne babuliraawo in thin air ne babuliraawo, abamu babawasa ne babazaalamu n'abaana. So that is how it happened. Kyova olaba emisambwa mingi nnyo kubanga gyawangala ku nsi kuno okumala ekiseera ekinene. Abaana b'emisambwa be balongo, gyazaalanga. Kati ffe mu kutondebwa kwaffe tutondebwa nga buli muntu afaanana omusambwa ogwo gw'atambuliramu. Tufaanana emisambwa egyo gye tutambuliramu egy'enjawulo. Kale neebaza bajjajjaffe, neebaza maama Nambi olw'okutwesiga ne batuwa ebyama ebyekusifu nga bino. Bino bye tubulamu okusobola okugattagatta ebyaffe ebyazaawa. Mu mazima, amazima agatukwatako gaakwekebwa nnyo ne tutuuka n'okulowooza nti oba twavudde awo emmanju, naye nga mazima twava dda era tuwangadde ebbanga ddene. Bingi ebikoleddwa mu bugenderevu okubuzaabuza kye tuli, tuleme kumanya kye tuli. Olw'ensonga bwe tumanya kye tuli kitufuula ab'amaanyi. Kale bweza nnyo ayi maama Nambi. Tulina okumanya nti omuntu okutondebwa, emisambwa gyali gyatondebwa dda era ne giwangaalira ku nsi kuno. Mu kaseera kano tulina ne gye tumanyi we gibeera. N'ogamba akaakasaka kalimu omusambwa, eyo empuku erimu omusambwa, ezo ensozi zirimu emisambwa. Ffe tugenze tugisindiikiriza n'okugisengula okugiggya we gyatonderwa. Mu linnya ly'enkulaakulana tugamba guno omusambwa nabukalu tugusengulewo wano tuguzze wali olw'okuba twagala kukolawo ekkubo. Mu ngeri eyo bw'etyo ne tusenga ku byalo byagyo, kubanga olubereberye gyabeeranga mu nsozi nga ffe tubeera mu bikko. Naye kati ffe ne mu nsozi tubeerayo. Kati ne twesanga nga tusula nagyo mu mayumba gaffe. Egimu giba gya mirembe, egimu giba gya ntalo. Tubeera nagyo mu mayumba nga gitucocca ebbanga lye tumala nga tetugimanyi. Kale kye njagala mumanye nti ffe abantu ekifaananyi kye tutambuliramu twasikira kisikire. Amannya ge tulina twasikira masikire. Mu katambi kaffe mwe twasomera amannya twasobola okumanya nti amannya agasinga obungi gano ge tugamba simanyi ga bika biki, ga misambwa. Ng'emisambwa gino emibereberye emikulu bwe gyatukanga mu buli kika nga buli kika kiyina erinnya lye kiguyita oba amaanyi ago nga gatambulira mu maanyi ago nga bwe tulabye. Ne tugamba nti katugeze nti erinnya Nsuubuga liri mu Bwaddungu. Mu ngeri eyo bw'etyo. Naye
gwe bw'onookiwulira tojja kifaako. Erinnya Lukwago liri mu bwamayanja kubanga ye nannyini kukwagula. Erinnya Kayondo liri mu bwajjajja Kiwanuka kubanga ye nannyini nnyondo, Basennyondo. Kansubire nti mukitegedde bulungi. Kale twebuuze nti bwe tuba nga tusikira ekifaananyi ne tusikira erinnya ne tusikira ebikolwa, emize, empisa, ffe ng'abantu tulina ki? Kale gwawoza nti toyagala busika, nti era toyagala bya kika. Kiki ky'olina ekitali kisikire ekitugenda ogamba nti munnange oyo alinayo ekipya, ye yennyini kye yeetandikiddewo? Osobola okukyusa erinnya ne weetuuma ery'Abakingihonghongo emirundi gy'oyagala gyonna, gwe n'ogenda ng'okyusa. Osobola okubaako by'okola n'okyusa n'enfaananaayo, naye onookyusa n'abaana bo, onookyusa endabika y'abazzukulu bo. Kye mbagamba kiri nti tulekeraawo okwegaana kye tuli, okwebuzaabuza n'okwebuza amagezi mu buffe ebyo tebitukwatako. Weebuuze kimu nti abaana bange banansikirako ki nze nga nze omuntu? Ku ekyo kye wasikira weeyongeddeko ki? Oyagadde okukulaakulanya erinnya lyo ku musingi ki? Kubanga tulabye engeri y'emisingi egitawangaala. Okukulaakulanya erinnya lyo ng'osinziira ku musingi gw'obugagga tulabye nga tekikola. Tulabye abagagga nga lwafa n'obugagga lwe bufa. Ne kiba nti erinnya lisaanyeewo. Naye zimba erinnya ng'osinziira mu bajjajjaabo, abo b'owasikira, abo b'ofaanana, abo abaagala lisigale nga litambula, olabe oba nga tebaaliwe mukisa kusigala nga liwukika mu nsi muno. Tukkirize kye tuli, tukifuuke, tukitambuliremu, tuvumbule ebyenjawulo bye tusobola okukola n'okutuukiriza ku nsi kuno. Bwe tutyo tusigale nga tutinta amannya gaffe nga gawulirwa okufaananako n'abo bajjajjaffe, kubanga ekyewuunyisa abasinga obungi ate era baali bantu. Ngaffe baali bantu ngaffe, kubanga bwe guba omusambwa ne guzaalibwa n'aba lubaale n'aba muntu. Lubaale muntu, lubaale alya emmere. Lubaale alina by'ayagala ne by'atayagala. Asobola okwejalabya. Kyonna njawulo nti aba n'amaanyi agasobola okukola ebyenjawulo. Kale twezuule, twongere okwemanya, tusobole okumanya obusobozi bwaffe, tuggwemu okukaabakaaba kuno, tusobole okuyamba ensi yaffe okubeera ensi ennungi, kubanga mu mazima kye kyatutonza. Mbagala nnyo bannange, mwongere okusubscribinga, musharinge, mulayikinge, mwekuumire ku mukutu, twongere okuyiga ebintu bino. Gw'alina ekibuuzo ng'oyagala okubuuza, alina ky'ayagala okumanya, just feel free. Tusobola okwogeramuko gye muli ng'embeera ekusobedde, ekutabuseeko, tobitegeera, konaako twogere. Osanga oba oli awo ky'obulamu kwogerako bwogezi na muntu, kumunnyonnyola. Kale bannange, mwekuumire ku mukutu, akuume atakuumira mpeera, weewaawo.